Mulinya lya paati line lya mwana nelya mwe mutukirivu amina enema mukama fezu kristu okwagala kwa katonda nokusechimwa kwa mwe mutukirivu bibere na mwe mwina banange mbaniriza nnyo mukwebulya kwa fokolo alero omukama ayambye atatu mwebaza kubanga atutusiza mwezi guno omupya ogwa muwakanya oyinza kuita August ate kasambula July tumukubye oluku mutwe banange lero lumu omwezi guno gwenyini ogwa muwakanya August omwaka 2024 pannange lunaku lwakuna mwiki yaffe ey'17 mu budde obw'omwaka awe bwetendo n'ekitiibwa oyo atumazizzaako omwezi oguwedde obulungi ate guno tukuteeka mikono gye atusaasire twongere okukola kyayagala nga tubeere ebbumba mu ngalo ze nga bwetunawula mu kigambo kye mu ssomo erisooka ate mu vanjiri munnange atusobozese okubeera nga tubalibwa mu byennyanja ebyo bye babalamu omugaso so si ebyokwokebwa olwo nabayogera ku nkomerero bannange omukama ffe naatuyingiza eggulu olwaleero atuwadde omusajja enjasa biggwa omutuukirivu Alfonsi Ligwoli yali bishop ate n'afuuka muyigiriza mukulu ow'ekereziya bishop and doctor of the church ono nno y'omu kubaakola ennyo okuzimba ekereziya mu budde bwe kale ba Alfonsi mwenna mbatumiddeko nnyo sijja kubalwisaawo essomo erisooka livudde mu kitabo kya Yeremiya omulanzi omutwe gwe 18 olunyo olusooka okutuuka ku lw'omukaaga omukama yagamba Yeremiya nti situka oserengete ew'omubumbi era eyo gy'onoowulirira ebigambo byange awo ne nserengeta ku nju y'omubumbi ne nsanga ng'ali ku mulimu ku lubumbiro ekintu kye yali akola n'ebbumba bwe kyayonooneka n'akikyusa n'akolamu ekirala nga bwe yali asiimye okukola olwo omukama kwe kuŋŋamba nti nju ya Isirayiri omukama agambye nti mulowooza nze siyinza kubakola ng'omubumbi oyo mulabe ebbumba nga bwe liri mu mukono gw'omubumbi nammwe bwe muli bwe mutyo mu mukono gwange ebyo omukama yabyogera Katonda yeebale katwebule ne Zabbuli 15 olunyo olw'okubiri okutuuka ku lw'omukaaga ekiddibwamu kigamba yeesiimye Katonda wa Yakobo gw'ayamba yeesiimye Katonda wa Yakobo gw'ayamba evanjiri evudde Matayo 13 olunyo lw'anamu 7 okutuuka ku lw'5:3 mu budde buli Yesu yagamba ekibiina ky'abantu nti era obwakabaka obw'omuggulu bufaanana ng'ekiragala ekisulibwa mu nnyanja ne kikukumbiriza ebyennyanja eby'engeri zonna bwe kimala okujjula ne bakisika ne batuula ku lubalama ne balondamu ebirungi nga babissa mu nkanga naye ebibi ne babisuula ebbali bwe guliba gutyo ne ku nkomerero y'ensi bamalayika balijja ne baawula ababi mu balungi ne babasuula mu kabiga ak'omuliro omuliba okukaaba amaziga n'okuluma obujiji ebyo byonna mubitegedde ne bamugamba nti ye n'abagamba nti awo nno buli muwandiisi omuyigirize mu by'obwakabaka obw'omuggulu afaanana nga ssemaka ajja muterekero lye ebijja n'ebikadde Yesu bwe yamala okusirisa engero ezo n'avaawo ebigambo by'evanjiri ya mukama waffe Yesu Kristu wano bikomye ayi Kristu ogulumizibwe bannange omuganda agamba kigudde mu ndira omumondo omunene mu maaso g'omuwulu maguja asanyuse nga ku musuku alaba semulwadde yanteganya nga kwalaba bannange olwaleero tusanyuka kubanga omukama ayogerako gye tuli mu ngeri ate ennungi etuwa essuubi ng'atuwadde omutuukirivu Alfonsi Ligwoli agenda okubanga abeera ekyokulabirako kyaffe mu kigambo kye twebulirako olwaleero olwaleero omukama akakasa nti ffe tulinganga ebbumba mu ngalo z'omubumbi ani bbumba be baffe omubumbi y'ani ye Katonda kino kye bagambye Yeremiya kibadde kimala bulungi nnyo okunnyonnyola nti tewali muntu asobola kwebengula ku Katonda n'alowooza nti nno anaakola ebintu ne bivaamu bulungi Yeremiya bamututte n'aserengeta ew'omubumbi n'asanga omubumbi abumba
era ali ku lubumbira ali ku mulimu gwe bw'amazenga bimusobedde ate kyabadde abumba n'akimenya n'akola ekipya nga bw'ayagala. Katonda agambye naffe bwatyo bw'asobola okutukola buli yenna atategeera nti obuyinza buli mikono gya Mukama, tuli bikozesebwa bye, kyayagala kyatukola. Bannange oyo alembekedde watonya. Kale nno ow'oluganda ntegedde agatawulira vumbe, bwe nkugamba nti mbatabadde omunafu atabala mulima, ngezaako kubalaga tinjagala twesoomooze ku kigambo kino. Gwe wenna kkiriza nti oli bbumba mu ngalo z'Omukama, tegeera nti tulina okukola Katonda kyayagala. Ate bwe tukikola obulungi ne banaaba batugaya, tujja kufundikira nga tufuuse b'amaanyi mu kuzimba obwakabaka bw'Omukama ng'alifunsi bwe yakola. Munnange Omuganda agamba kyejja na mukoko ekiryo ne kigenda kibalende kwe ngunda. Noono alifunsi yatandika mu ngeri ya kusaaga, n'Omukama n'amufula ekikozesebwa kye. Bw'atyo yali bbumba mu ngalo z'omubumbi nga ye Mukama. Ono yazaalibwa okulinana Naples kiri mu Italy, mwaka gwa 1906. Alifunsi ono yasoma, yali musajja w'amaanyi, yalina digiri eziwerako. Munnange ng'azirina nno mu mateeka ag'ensi ate ne mateeka ag'ekereziya. Bw'atyo n'asalawo n'omulimu gwe n'aguvaako ogw'okubeera puliida, n'aguvaako n'agenda afuka omusosodooti. Olaba bannange, togaya kitono emmanvu etembaala. Ono abaali bamugaya nga balowooza nti awo amagezi agalina mubiri eby'ensi, amateeka g'ensi, naye kaakati ye n'afuuka ow'amaanyi. Bonna bagamba Katonda nno gwayimusizza, bamuyimusizza. Tebaddamu kumugaya kubanga yakola bulungi ng'afuuse omusosodooti. Kale nno yafuukira ddala omusajja ow'amaanyi omutume, nkaddamu omutume eri abaavu. N'akola omulimu nga teyeebalira, butasamuka butasamu oyo. Yakola mu ngeri yakapale kaabika, n'akola nnyo anti bonnanga ekiganiro omuddu libeera bwa lya mu mutwe. Yawula ng'Omukama amuyimusizza nnyo, n'agamba nange kankole. N'afuuka omusajja atagooka mu kuwandiika ebitabo ate nga bw'ayigiriza. Buli muntu agamba nze nnaawulirizanga ye. N'afuuka omusajja ow'amaanyi ow'ekisa, awuliriza buli omu, atayagala muntu kusigalaawo ng'ali mu mbeera enzibu. N'atandikawo n'ekibiina nga kiyitibwa The Congregation of the Most Holy Redeemer Redemptorists. Kaakati ekibiina kino kigamba kyayamba nnyo okulaba nti abantu bategeera Kristo ng'omununuzi, era kikyaliwo n'okutuuka kati. Era nga kino yakitandika ekisookera ddala okulaba nga abaavu baddamu omutima bategeere nti nabo Katonda abaagala era abaliko, n'ababunyisa enjiri eya Kristo omusaasizi oyo omununuzi asingirayo ddala okubeera nga y'oyo Katonda gwe yatusindikira. Kakati ekyo ne bakitegeera. Kakati bw'ajja n'afuuka omwepisikoopi, yafuba nnyo n'akola okulaba nti abantu Katonda baamukwasizza bongera okubeera nga bafaanana Kristo oyo mwe baabatizibwa. Ono nno yafa mu mwaka gwa 1787. Alifunsi Ligwoli yalondebwa abeere omuyima owaabo bonna abasomesa kwegamba abasomesa moral theology ebikwata ku Katonda mu ngeri gye tulina okweyisaamu entuufu eri bannaffe nga Katonda bw'alagira. Abo yabawolereza bonna, oba okitegeera, yabawolereza. Kale nno bwe yayitimuka mu mpisa ennungi mu ngeri enjawulo mu ebyo ebya moral theology, yeyamba nnyo kereziya okubeera nga wamma ddala etunuulira buli muntu yenna ng'omwonoonyi ate asaana obusaasizi bwa Katonda. Olwaleero tulaba ng'ono mu biwandiiko bye ne mu byayigiriza ayitibwa omuyigiriza omukulu ow'ekereziya, Doctor of the Church, nga kimusaanidde era bingi nnyo bimwogerwako. Osoma obutabo obw'enjawulo nga bamwogerako ku ebyo bye yayogera ebikwata ku biikira Maria, ebikwata ku Yezu. Kale nno atuyigiriza kinene nnyo. Ekyo kye yakola kyamufuula omusajja ategeerekese mu kulwanirira obukristu n'okulaba nga butintanga ekiryo eky'enkuba. Bannange tusabe Omukama atukwatireko, twongere okutegeera
nti anaalongoosa ekyoto aguma n'asiiwuuka ekyenyi. Tugenda kusanga ebitusoomooza mu kuweereza obulungi, tekitegeeza nti nalifunsi yeti yabisanga, Yeremiya wuuyo naye yabisanga. Naye tugume Omukama atumwekwata atuyambe, bino byonna tubiyitemu nga tukola bulungi nga bw'ayagala. Ate bannange tujjukire, Omuganda agamba zambaali zaasibwa wambavu, baboogera ku nku. Ate era Omuganda yomu n'agamba entula y'embaali mu ndoddo y'omuti yeekuwa engalula y'entawaata. Ndoza embaali muzimanyi, ezimu ziba za byuma endala za biti. Kityo kikoona mu muti mu mulukungu yasoba mu muti ne kikolawo olwatika n'okubira ddala w'embazzi. So kaakati engeri embaali eno gyetudde mu muti yeekuwa engalula y'entawaata. Entawaata ntegeeza embazzi. Kakati naffe tujja kuba mu busobozi buli omu nga Katonda bw'akusobozesezza. Tujja kufaanana nze nange nyinza obutafaanana ggwe, naye ffenna tuli kugwa kuzimba ekereziya. Katonda oyo ng'atuwanirira buli omu ajjamu obusobozi bwe. Ffenna nga bwe tulina ebitone eby'enjawulo, nga bwe tulina obusobozi obw'enjawulo, tujja kufundikira tuzimbye ekereziya mu ngeri zaffe. So n'olwekyo nsaba buli omu otegeere obusobozi bwo. Katonda akukwatireko, Katonda ankwatireko, era nga tukola okusinziira ku busobozi bwaffe. Kyekyo kye ŋŋambye nti entuula y'embaali mu ndoddo y'omuti yeekuwa engalula y'entawaata. Katonda ffenna yatusobozesa, era tuli ba busobozi, tuli ba busobozi obw'enjawulo, era tuli basukkulu mu buli omu mu ngeri yo. Naye twebuuze ffe tukoze tutya? Alifonsi ye wuuyo yayita mu bukugu bwe obw'amateeka n'ebyo bye yali asomye, n'asobola okuba ng'atandisewo n'ekibiina, n'asobola okuba ng'abantu ababuulidde mu bigambo ate ne mu buwandiike. Kakati ffe tukozeewo ki? Twesoomooze. Bwe tunaalemera okukozesa ebyo Katonda by'atuwadde, evanjiri egambye bulungi, mu budde buli bajja kulondamu ebyennyanja ebirungi nga babissa mu nkanga, ate ebibi babisuule mu kabiga k'omuliro babyokye. Kale nno alifunsa ate wakuba y'oyo bye baateeka mu nkanga kakati nga bali mu kifo eky'okwesiima. Evanjiri eno ebadde eyogera ku budde obw'okulamulwa, Katonda ng'ayawula, ng'era bwe yagamba nti embuzi ku kkono, endiga ku ddyo. Kakati na wano bw'agamba nti obudde bujja kutuuka, ebyennyanja babyawulemu ebirungi babisse mu nkanga, ate ebibi babisuule ebbali babyokye, awo n'ategeeza kulamulwa. Twaweebwa omukisa okuzimba obwakabaka bw'Omukama. Twesabire enneema yakubeera bawulize nga tulinganga ebbumba mu ngalo z'omubumbi nga ye Katonda, nga tukkiriza nti ffe bikozesebwa by'Omukama, ffe kyagala kyatukozesa. Ekyokubiri, tukakase nti waliyo okulamulwa, naye abo abaana ababeefubyeko ne bakola bulungi ng'alifunsi bwe yakola, bo bajja genda mu ki? Mu bulamu obw'okwesima mu ggulu. Ate abalibeera babigayaliddemu, munnange bagwanire ekifo kyabwe eky'ekibonerezo. Yeesiimye Katonda wa Yakobo gw'ayamba. Alifunsi Ligoli omutuukirivu, otusaabire. Balifunsi nyongere okubatumirako mwenna. Nze Reverend Father Godfrey Katose mwogerere okuveeka mu kya parish. Mbagaliza olunaku olungi, mbagaliza omwezi omulungi, Mukama abaweeremu omukisa. Omukama abeere nammwe. N'omukisa gwa Katonda omwenza buli kantu paatiri ne mwana ne mwe mutuukirivu gubakeko okusigale nammwe emirembe gyonna. Mweraba mulinnya lya paatiri ne lya mwana.